Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku lwaleero tutunuulira eddagala liyitibwa kutukumu. Kutukumu oyo agenda kukuyamba naddala ggwe alumizibwa joint, nga joint zikusumbuwa, kugeza nga amaviivi gakusumbuwa oba obukongovule oba obugalo mu joint ng'olumizibwa. Gwe alina ekizibu ekyo, joint ziruma. Nze nalumbibwako evviivi, simanyi oba evviivi lyali libakutteko ne libaluma. Osobola okulumizibwa evviivi limu, okugulu kumu mu vviivi ne mubeera nga mukuluma nnyo nnyo. W'olabira nti liba liruma, genda ositame ku ttooyi oba ng'ogenda okunaaba. Bw'ojja okukakasiza nti evviivi liruma, joint ziruma. Mu kusitama luba lutalo, okugulu okumu okuteeka eri n'olyoka ositama, obeera ku bunkenke. Naye evviivi eryo bwe liba likuluma ng'ekizibu ekyo okifunye, osobola okufuna kutukumu oyo ajja kukuyamba bulungi nnyo. Gwe atawanyizibwa joint nga zikusumbuwa, kutukumu oyo omufune bulungi nnyo. Funa obukoola nga buwerako, ofune n'entangawuuzi. Funa n'entangawuuzi nazo zigatteko. Kati kwata entangawuuzi zino zoozeeko bulungi, oziggyeko ettaka, beera ng'osekula entangawuuzi, zisekulire ddala ddala. Sekula entangawuuzi ezo bigonde bulungi. Bw'omala obisekula, kwata ne kutukumu ono obukoola buyengere mu ngalo, buyenge. Bwe bimala okugonda, binyigirenyigire mu ntangawuuzi ezo z'osekudde. Bw'omala obinyigiranyigira mu ntangawuuzi, beera ng'osiimuula ku maviivi we gaba gakuluma. Siimuula ku maviivi oba ku bukongovule nga bwe bukuluma, oba wansi ku bugere, wansi mu joint, beera ng'osiimuulamu eddagala eryo. Nyiga joint ze zinyige massage mpola mpola nga bw'okozesa eddagala eryo. Ebeera ng'obisiimuula buli ewali joint nga wakuluma, bijja kuyamba, obulumi bugenda kukendeera. Sinakindi ojja kutereera ddala bulungi nnyo. Kutukumu ddagala nnyo ku joint si wamu n'ogattamu n'entangawuuzi, kijja kukolera bulungi nnyo. Kambe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba, mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.